kanisa ya Chamate Church of Uganda entungamo era akulembeddwamu sabalabirizi wa Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu nga wano omukulembeze w'eggwanga ne mukyala we Janet Kataha Museveni bajaguzza n'okubaza Katonda olw'emyaka 50 gye bamaze mu bufumbo obutukuvu bukyanga bakuba birayiro mu kanisa ya Tanham Green e Bungereza nga 24 August omwaka 1973. Ku mukolo guno Museveni ajjukizza abantu bulijjo okusoosowaza amaka ne famire kubanga y'ensibuko y'obuntu bulamu n'enkulaakulana. Ono era ategeezezza nti yeenyumiriza mu mukyala we Janet Kataha Museveni olw'okumubeererawo ebbanga lino lyonna n'okumuwonya obw'omu ssaako okubeera maama w'abaana be. I want to thank Mama Janet because she akantambira irungu kurebya ntambiru bantu. Ya tambiru irungu rumurumanya bitaba nushtuna bakungu hapo akantambira irungu ya ntambiru obwejana. Yebazisa Katonda olw'ekirabo eky'obulamu n'okubataasa embeera enzibu omuli endwadde entalo ssaako obulamu bw'obuwanganguse obutaali bwangu wabula nga n'olwaleero bakyali balamu n'ezzadde lyabwe. God protected us from diseases, from snakes, because we were walking in the bush and I would step on the snakes. Protected us through wars, because we had to go through wars, as one of the speakers was saying, from accidents, so we thank God for that. Ku mukolo gwe gumu Museveni yeebazizza abantu mu bendobendo lya nkole Uganda ne Africa okutwaliza wamu olw'okubawagira n'ab'enju ye ssaako okubawa omukisa gw'okukulembera eggwanga era n'asaba abantu okukomya omuze gw'okulowooza ku mbuto zaabwe wabula batunuulire ekyokwekulaakulanya. Ye mukyala w'omukulembeze w'eggwanga era minisita y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kataha Museveni ategeezezza nti emyaka gino 5 mu bufumbo obutukuvu kabonero ak'okwebaza Katonda olw'ebyo bye bayiseemu nga famire n'okubakuuma okusobola okuweereza bannayuganda. Nguruhanga turabize omu bunaku bugumire emirundi mingi ekintu kyona kikandi kibaasa kutubaho kunka omukono gwa Ruhanga ogw'embabazi ukaturinda gwaturabye omu bunaku obwo gwatukozesa emirimo ei tutakubasize kukora nk'abantu kunka Ruhanga ogundi kugamba nikyo kintu ekikuru ekitugemesereize kureeba ngu twagira izobeeri twaza ha kanisa n'abarikutukunda boona abarikubaasa kubaho batukwasa kutusiimiraho Ruhanga. Ono era yeebazizza abantu b'entungamo olw'okubaawo nga bajulizi ku lunaku luno olw'ekitiibwa n'okujaguza awamu nabo. Ssaabalabirizi wa Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu mu kubuulira kwe atendereza omukulembeze w'eggwanga olw'okubeera ekyokulabirako ekirungi eri bannayuganda naddala omujiji omuto era n'amwebaza olw'okukulembeza nga Katonda mu buli nsonga yonna. So proud of you that you are doing this. This is not for your family. It is for the entire nation of Uganda. It is for the entire nation to see and the entire world to know this is what Uganda believes. Omukolo guno gwetabiddwa kabagenyi ab'enjawulo okuli abakungu ba gavumenti, bannaddiini, abagenyi okuva ebweru w'eggwanga n'abalala. Bwe tweyongerayo Kyabazinga, William Gabula, Nadio Power 4 asabye abavu.